President Chagulanyi Center Robert Bobi Wine yatugamba nti Jeno Museveni ne government ye bagenda gena mulabada bastailo abanji kyabalimu okutegeera. Kati nno ngenaku z'omwezi munana omwezi ogwa January omwaka ogujja 2024 ngenaku z'omwezi munana okwekalakaasa sinzigu sit down strike kwata ekipande kyo kiwanike mu bbanga ogambe Museveni must go, we need our people. Okwekalakaasa kuvanga munana paka nga 16 enaku munana ze tuwadde ye wichem nolunaku lumu ajeno Museveni abenga amazo kufulume gwanga Uganda kati mwena abayingiddewo abasama bulijja abagamba nti bana Uganda tubamalamu amaanyi mutumalamu amaanyi tumagala kwekalakaasa kati eno essaawa mwena bwena kuba mukyali mu Kinta buli mukyali Kampala temugenda temuddayo temudduka nga munana fenna tugenda ku nguudo za mukibuga Kampala tugenda ku nguudo z'ekibuga Masaka tugenda ku nguudo z'ekibuga Mbalala tugenda kungudo z'ekibuga Kabale tugenda kungudo z'ekibuga Tolo Fort Poto tugenda kungudo z'ekibuga Jinja engudo z'ekibuga Mbale engudo z'ekibuga Busia engudo z'Entebbe engudo za Mitiana engudo za Wakiso engudo mu Kampala wona mu Uganda wona tugenda kungudo sit down strike which emuje twewadde n'olwekyo jangune wakadomula kakamazi jangune miwogo jo jangune mimonde jo tujja kuokerawo nga bwe tuli abwe tunywa nga bwe tuyimbe nnyimba mu mirembe nti Museveni must go, we need our people. Which jukira kino okukolebwa bwe kiti jukira tuli mu ku mission 2021 ate mission eno akajika banduka genda kuza omwezi 14 omwezi gwali gwa January omwaka 2022 mwagumugumu anore kirashi baliddwa nti okuvanga munana okutuuka ngenaku z'omwezi 14 mwai Museveni n'okubanga avudde mu ntebe kati 15-16 Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine alayirenga president w'eggwanga commander in chief of armed forces bulijjo kyabumbanja Kyagulanyi kiwedde bulijjo mumusaba commanding president commandinga president commandinga ati byalabada bastailo gamba muno agambe munne ategeze munne tulie Christmas tulie sekukuru nga tukimanyi tukyakalenga tukimanyi nti nga 8 January tugenda ku makubo 8 January tugenda ku makubo kwekalakaasa sit down strike fena tugament bring back our people Museveni must go. Tewakyali kulanga kulala bulijjo abasaba president gamba president tugambe president dumira president dumire tugenda okubala abantu n'ojja okubama bulijjo tesibye mulika ebyalaali nga mukubyaganya mukubaganya fena tweyagala ku nguudo nze gwe noli fena oli musubuzi oli mulimi oli muvuzi wa taxi oli muvuzi wa boda oli mukozi wa business okola muzi ya fesi oli makanika fena tugenda kuba ku nguudo enaku 8 zetuwadde mwa M7 azo wezigwe akaja bara kyali mu ntebe muno ayacho chuchi mazo kulangirirwa 14 Museveni na kubanga yafulumye 15 kwetereza 16 Kyagulanyi sena olubwaini alaire bwete Entekateka bwegenda okubeera mwezi omwaka ogujja 2024 omwezi ogwa January omwaka nakuzo omwezi nga 8 lwe kitandika sit down strike noza muntegede kale tulaba akatambika no Entekateka zifune bulungi ogambe munno agambe munne nti noteli kulanga kulala ati no chubadde emandu sema zo kubanduka labada basitailo Jaffa nakuzo omwezi nga 8 omwezi ogujja Entekateka eriwo yeyo kubanja abantu baffe nga tuyita mu kulabanga twekalakaasa mu ddembe nga tukola gye bayita sit down strike. Sit down strike eyo tulobera ffenna abantu okwenyegera mu bintu ebikolebwa ku olwo olunaku. Obubaka buno bulungi nnyo nga tubututte ku ground. Mubimu kubyoteekeddwa okuba nga tuteekateeka. Kwe kula nti obubaka bwaffe buno tubutuusa ku ground butuuke ku bantu bali be twetaaga okussa mu effect ekyo. Abali mu diaspora musobola okuyambako mu kutambuza obubaka buno okutuuka ku bantu okulaba nti batuulako awaka ne baggalawo tulabe nga tulaga obutali bumativu bwaffe mu kunoonya obwenkanya n'okunoonya abantu baffe abo ababuziddwawo abasibiddwa mu makomera awatali kuwoza abawozesebwa
mumakomera ga makoti ga amagye nga tebabanga kuba amagye n'abo abatulugunyiziddwa n'abattiddwa. Kitukakatako okuba nti olwaliro buli kye tukola tekibeera kya kusaaga nti tugezaamukko olunaku lumu kiveewo. Wabula tutandika ng'ennaku z'omwezi munaana mu butongole, tweyongereyo ne series of events okutuuka nga tumaze okufuna obuyinza bwaffe. Ekiruubirirwa mu kino kya kwenunula kuva mu mikono gya nnakyemalira. Tugezezaako ebintu bingi nnyo. Buli muna struggle yenna awulira nti yakoowa era nga ddala kituufu akakasa twetaaga okuba nga twenunula. Buli event yebeereze tutandika okulwana okulaba nti tujeenyigiramu ffenna. Tetutunula nnyo kati kwani agireese kasita tulaba nti tusobola okujeebalabamu kubanga tumanyi nnakyemalira naye asobola okutega emitego ng'agitegeramu ffe. Naye kiri gye tuli kati okuba nti ekintu bwe kijja tusobola okuyiiya ne bwe kibanga kibadde kigezaako kwagala kutunafuya ne tukiyiya ne tukiggyamu obulungi. Eyo y'enkola gyokka gye tugenda okukola okusobola okulaba nga tulirwanako okwenunula. Tumanyi bulungi nnyo era ebintu bino bize bibeerawo ng'abantu abamu baleeta ensonga then abalala ne bagikuba ekibaleetedde okulabikanga nga gurupu eziri ebbiri ezirwanagana nga buli yemu eriwo okupuluvinga ginnaayo bukyamu oba butuufu. N'olwekyo ku mulundi guno ekintu ekyo bwe tumaze okukyetegereza nga kigasa nnakyemalira okusinga bwe kitugasanga ffe buli lwe tweddako nga ffe bacomrades ne tulwanagana kigasa nnakyemalira. Ke kaseera tutandika okukozesa amagezi gaffe, tukozesa obwongo bwaffe tulabe bwe tufittinga mu bintu bye tukola. Nakyemalira tumukubisa akazannyo ke kaaleeta bw'abanga kituufu alinako bannaffe baasetinga bajje batuteekemu ebintu. Ke kaseera tutandika okulwana tumulage nti obutali ensonga z'abadde ayagala okwesibako nti tulaga obutakkaanya wakati waffe. Ke kaseera naffe obutakkaanya obwo tububikkeko tutandika okuvuga ng'ensonga nga bwejja ejja ne tugikwata ffenna. Buli lwe tutawamwaganya nnakyemalira kulaba bunafu bwaffe kijja kutuyamba okulwana n'okutuuka mu buwanguzi. Kubanga okutegeera kwaffe kwawukana tetujja kutegeera kye kimu naye tusobola okugatta ekintu kimu nti tugasa okutegeera kwaffe okwawukana okw'enjawulo tukugattire ku mulamwa ogumu nti tulina omulabe omu. Omulabo oyo tumuidentifying ffenna tumutegeere. Nze kye namaze okwetegereza bwe nkoze okunoonyereza kwange nga nze omuntu nakizudde nti abantu baffe abasinga obungi 9 ku 10 bali mu butamanya mwe batambulira. Ky'ova olaba bangu baakubuzaabuza n'obazza eno omulala n'abazza eri, ono n'abazza eno omulala n'abazza eri. Naye bwe tuba twagala okutaasa kino tutandika okulwanagana ne forces ezo ezituzeeri n'ezituzeeno nga ffe tukola ekintu kimu nti bw'oba osazeeyo tugende eno tugenda kugendeeyo tukubireeyo gy'otusindiikiriza okwagala okugenda ffenna tugendeyo tukukubireeyo. Bw'oyagala tudde eno tutambule tuddeeyo tukubireeyo mu kifo ky'okulabika nga abeesika kubanga bwe tudda nga batuvuga batuzeena ate nga bwe mugamba tusike tudde eno mugenda kubeerawo nga mwesika bwesisi mudde eno n'eno n'eno ekinaavaamu okugenda mu maaso kugenda balema. Tugende gy'otusindiikiriza tugende bwe tutyo. Olwaleero bwe tugamba nti abagambye nti tuleese ensonga yanga 8 yes yanga 8 naye nze njagala kubagamba nti 8 terukomanga 8 tutandika nga 8 tweyongereyo mpaka ekyaffe kisembayo tujjako nakyemalira. Tubanja abantu baffe naye si nti oluba tuwanga kiwedde twetaaga abantu abo batuwe tufune obwenkanya gye bali. N'olwekyo abadde agamba nti 8 tekingasa teka mu kino nti najja kwenunula kubanga ne 8 lwe lumu ku nnaku nnakyemalira zaaliko nga mukulembeze nga mufuzi. So bwe tuba tulwanyisa omufuzi 8 tetuyinza duwaayo nga public holiday mu kulwana kwaffe. Kati enwana yonna tugigatte gwalwana bw'oti alwanyisa amayinja n'alwanyisa ebigambo ffenna tugatta amaanyi ku olwo tutambule tulabe nga tukivuga mpaka nga tumaze okwenunula. Okwenunula yebeebeera final destination yaffe, yebeebeera cardinal objective nga bweri kadino objective ya revolution yaffe. N'olwekyo amawulire nga aga 8 ga receiving nga amawulire gotekeddwa okusaako ennongoosereza ezizo gwe ng'omuntu independent lezoolaba nti ezo bwe tunaze gatta mu bikolwa bye tugenda okukola zigenda kutuyamba okugusa ensonga eno tumaleko. Lye ddagala lye tuteekeddwa kati okufuna okulaba nti tufuna eddoboozi limu emirundi gyonna nga gundi bw'ajja ayogera ekintu kyekimu ne gundi ng'ayogera ekintu kyekimu okusinga amaloboozi gaffe bwe ganaalabika buli ddakiika nti ono bw'aleeta ekintu
ono eva inakubira unga mchali nyingecho. Chiri etobu zibu. Nti mujia kutuka ni kunsonga nga antufu mujia etaga. Mujiruani leko. Echa mazima chiri nti. Bwekuwa nga tu soboru kuhisa wedobo ziri ya fengo. Soboru kugata kechi. Echo chonna chonne chiyamba. Abantu bafene bategeera omulamwa gwe tuliko. Oboli yani. Bobangu limu na Uganda ngu ya gala tuwe nunule. Kekasero gatama gezigo kunsonge ino. Ugamenti. Tufunye driving force. Obona afunye jie tandika. Jie zisigadenze nja kuyamba kuna ange nyongeremu. Mpaka ngatuma zeko. Etuwe nunula. Tutandika okutegeera omulamwa waffe. Ate tutandika okulaba nga buli tutambula. Tumurumba nga timu emu lwansonga bwe tuba tuwangudde tuwangula nga timu ne bwe tuwangulwa nga timu kansubire nti ntegereke kabulungi baganda bange emirerembe n'enkayana eziri wakati wa fete ziyina wezikosa nakyemalira wabula zimuwa buwi mwaganya kusigala nga atufugirawo nzijukira mu biri abiri mugumu nabagamba nga tutandika nti nakyemalira abbi akalulukano na ye kyatamanyi agenda kutufuga atya wabula agenda kugenda nga agezaako bugeza buli dakikabeereyo kyatuleetera naye bw'obanga oli observant enough oteekeddwa okukiraba nti okuva mu 2021 nakyemalira tayinaayo kintu kyamakulu kyali awo kyatutwaliddeko okujjako buli lunaku okutufiidinga nga ebintu by'okubeeraawo nga twogerako leero ne mukayanira togeda kuzimba nguudo ze Kongo n'atwala abantu e Kongo. Abasirikale mbajeyo ate batukubideyo. Abasirikale tubakubye tubafufugaza aba ADF ate abantu batulumbye kasese. Omumbere motadde ate nkuta abantu bisimanya basaba abantu. Always abake kintu kyatuteekera obulidda kike kyokubira ko ku debating ako. Bwe tu debating ze byonna byonna ekyamazima kiri nti bwogendo ddayo mu butambi bwaffe abasinga obungi ojja kulaba emitwe emyoji. Ejisobola okudiscussing ensonga ezisobola okufuna analysis ennungi ennungi ennyo naye obuzibu nti emitwe gy'emyoji gikyaganya okufuna solution kubanga gyali emu okwa identifying a source y'obuzibu bwajo oba ey'obunafu bwajo buli kye tutunuulira ne bwono okiwaka analysis nga nnungi etya bw'obanga tonnaba kutunula na kujjukira nti kikuteekeddwateekeddwa kukuuma ng'oli busy nga buwerekera nakyemalira mpaka ng'ebintu birirwa bye bituuse oba okyerimba baganda bange byonna bye mulaba bingi binyuma bireetebwa abalungi n'ababi byonna naye buli kye batuleetera kyonna kyonna kyakutukuuma nga tuli bize tuvumye bannaffe tukubye abakulembeze tuvumye abantu bonna aba buli kika naye weebuuze mukubavuma kwaffe twali tuvudde mu buwambe bwe tulimu kubanga twagenda okujja mu bino nga tumaze okwa identifying nti tulina kulwana kwejjako buwambe bwannakyemalira naye amaanyi g'otaddewo ngaokuba institution yemoji abantu bonna bonna obatyobudde obakunkumudde obalinnyeeko ekitiibwa kyabwe okinyise mu ttaka weebuuze biyina kye byakosezza ku nnakyemalira kati amaanyi aga amangi g'oteekaawo nze muganda wange nkusaba nti singa wagatoola kono gamba nti kale ne bwe yandibadde hafu yago kanjize ku nakyemalira twandibadde nakyemalira tulina we tumutuuse nga wawanvu olaba bwano bwe tuti nga tukyali disorganized nga bwe tuli tusobodde okumutuusa we tumutuusizza watya singa tukyusa ate obudde bwaffe tebunnagenda ensonga lwaki olwaleero nkugambye nti tambula ne struggle tambula nayo gitegeerwa era otambule nayo olabe kiki kye twetaaga. Chichi ekinyinza okutuyamba okugguka eri. Njagala weebuuze nti ebbanga ly'omaze ng'onenengana ne gundi. Chichi kye mwali mukoze mwembi mu kunenengana kwammwe kwali kwongedde kiku struggle. Nze ngenda bawe ekintu kimu. Nti okunenengana kw'abalwanyi mwenna mu struggle ku contribute nze negatively. Nti kwawuddeko bwawuzi ku bantu baffe. Kwa ude wa uziba ntuba fe. Buli omu nafuna ko timu ya wagira. Kumanga. Na hawa ntube nyini chine chintu tuwa chigen. Tuwa gendo chie ingira. Mungo kumanya kwa fe kutono. Ebintu ebisingo bungi tubimanyiko chitono. Kati nolo echo omuntu asobola kufugira. Jaya gara yona yona bubanga tukutepo ngo bwe sigaliza. Na iwa nwe tuli. Chirije tulinga abalwanyi fenna.
nga ntandika n'abakulembeze n'abasomesa baffe then n'abakulembeze baffe tutandika okumanya butya bwe tulina okulwana nga ttiimu wingi eno bw'ereeta kyereese tukyemburesinze tutya okukivuga okulaba nga wingi eyo achievements zaayo zivaayo ate naffe okuyisizaawo abalala okutuukiriza achievements ezaffe kubanga ffenna ultimate goal yaffe eriemu yakwenunula twagala kwejjako nakyemalira tetu seeking a legitimacy nti gundi yasinze gundi yasinga wante waliwo okusinga nga tukyali basibe ffenna tuli basibe tulwane tujje mu mbeera eyo enjawukana zaffe mu kijjukire nti ziyamba nakyemalira kusigala nga yeetuumye era ng'akyaliwo bingi nnyo ebintu ebitambula omusajja omu atubuuzizza ekibuuzo eyo waliwo gye mbadde nga atunnyonnyola n'atugamba nti tetulowooza nti bannabyabufuzi bagenda kutuyamba okwenunula ekyo tuzze tukiraba era ffenna tukyogera ti si bannabyabufuzi bagenda okutuyamba okwenunula naye mu nkola ennyangu twasooka ne tutuula ne tulowooza nti sisitemu gye tulimu ey'ebyobufuzi eno etutulugunyizza nnyo era etunyigirizza era nga bw'ogenda ogyetooloola yonna teyinaawo provision yakununula ggwanga kuva mu buzibu bwe ririmu kubanga eno sisitemu teyalekawo omwagaanya gwa bannayuganda kugyetakkuluzaako era ekitegeeza nti okwetakkuluza kweno sisitemu tulina kubeera wabweru waayo kyokka ate obutunuulira ebyafaayo bya Uganda tuyina background enkyamu ey'okugamba nti buli ddakiika tubadde nga tukozesa kulwana na kuyiwa musaayi buli lwe mutandika n'ekintu ekyo kibabeerera kizibu okukivaamu era batono nnyo mawanga matono nnyo agaali gakituuseeko ne gatandika n'okuyiwa omusaayi then ne gavaawo ne gafuna demokulasiya atebenkedde okujjako wano wenjagala tutegeeraganire okujjako ng'okuyiwa omusaayi kuno kuteekeddwateekeddwa mu nkola enno nga musizza kimu ne gubeera omusaayi ogulina okuyiibwayo nga saddaaka ku lw'okuyigiriza eggwanga obutaddamu kukwata kkubo kyamu nti muyita mu revolution ne musooka munoonya baani ababadde emabega w'ebikolobero ebibaleeteddwa okwagala revolution mu reconciliation abantu abo ne mubasalira ogw'okubatta ne battibwa mu mateeka ng'essomo era abantu abo battibwa mu lujjudde abantu bonna ne basobola okufuna ekyokuyiga abakulembeze abazze mu buyinza ne batandikira awo ne bamanya nti kijja tubeerera nga kizibu nnyo singa obuyinza bumala okutuvaako then bwe mumaliriza ekyo mukwata ssemateeka ne mumukola nga bannansi wakati mu kukkaanya naye ne mumuteeka waggulu wammwe n'asobola okubanga gwe mubumbirano ogubabulaga bwe muteekeddwa okutambula naye buli lwe mukwata ssemateeka ne mumussa wansi w'abantu abamu oyo ssemateeka aba takyalina makulu gye muli okujjako abaakozesebwa kubatulugunya ky'ova olaba owaffe ssemateeka akolamu ebyo byokka ebinyiga bannayuganda amateeka gakola wokka nga gayamba oyo ali mu buyinza alina obuyinza kati ekizibu kye tulina kwe kutegeera nti obuzibu bwaffe ssemateeka waffe munafu nti atya alina abantu abamu baatuukako n'aweta ku nsingo bo ne bayisaawo ebyabwe n'olwekyo nga tumaze okwenunula tugenda mu reconciliation abantu bonna abakulembeddemu kaweefube w'okutulugunya abantu baffe ng'olwaleero bwe tugenda okunoonya obwenkanya bwabwe mu kubuwaayo mu kubufuna abo ababadde abasaali mu kutulugunya mu kutta kuwamba kubba kubuzaawo buli kintu kyonna ekikyamu ekitukoleddwako abantu abo batiikibwawo ne mubateerawo essomo ekkakali mulimu abalina ebikolobero nga bagwana kuttibwa ne wabaawo abalina ebikolobero nga bajja kusibwa ebbanga eritali ttono eryo lyennyini erisobola okuwa bano abasigadde ekyokuyiga
mulimu ebikolo, mulimu ebibonerezo ebirala mungo kubuwa abantu ebintu byabwe. Ate bwe tuba twagala okukomyawo integrity mu society, nti bwe muba muleesa amateeka musobola n'okusalawo ne mugamba nti tetujja kutwala byona abadde minisita yekka, naye ku lw'obulungi bw'eggwanga n'ekizibu kye tugenzeemu, kubanga abantu bano batulekedde ebbanja ddene, mubakwata n'ebintu byabwe mubitwala, ne mukwata ne ku b'enganda abaliku ab'oku lusegere, kubanga abantu abamu wano olaba buno obubbi bwa kakati buli sophisticated, nti abamu abakungu ebintu bye babbye babikoze mmanya g'abantu baabwe, banganda zaabwe, baana baabwe, bakyala baabwe, n'abantu abalala, bakadde baabwe ne baganda baabwe ab'oku lusegere. Kati ky'okola, omukungu ayeenyigira mu mivuyo gyonna egirimu okubba essente y'eggwanga, kubanga bebatadde eggwanga mu bwavu, abo bonna bonna ebintu bibaggibwako n'ab'enganda zaabwe, ne musindika message nti abantu abasigadde abaligenda okujja mu by'obufuzi, abantu b'omu famire zaabwe be basooka okubakumakuma ne babagamba, owange ogenda mu kuweereza eggwanga naye beerayo nga muweereza, togeza n'okwata ku bintu by'abantu by'eggwanga n'ebyaffe bijja genderamu, era etteeka ne muliteekawo nga kakali, nga teriiyo omuntu gwe littira ku liiso. Kati ebyo bye bimu ku bintu bye tutereeza, bye tunwanirira okulaba nti tufuba okuzzaawo. Bangi bannaffe tulina ab'ekiwaya ekisomesa enfuga ya federo, nange gye nzikiririzaamu era gye njagala. Era bakola omulimu gw'okusomesa abantu, newankubadde nti nze ninamu obuwakanya obwange nti oba oliawo kino si kye kyandibadde ekiseera ekirungi ky'okusomesa. Mbaddiramu ko olw'okuba nti tumaze ebbanga ddene ng'abantu tebalina civic awareness. Bwe baba b'obudde bwabwe busobola okuddaawo, kisobola, naye ate nkitwala ng'ekinafu ya struggle nti mu ngeri emu oba engeri endala, kano akadde kandibadde kakwagala kwanguyiriza kulaba nga twenunula, nti era ebikolwa byaffe byandibadde ebyo byennyininnyini ebisobola okuyisibwamu obwangu bw'okwenunula. Then ensonga zino ennungi ne zireetebwa nga ziyina ne atmosphere entuufu y'okuzisomesezaamu. Kisinga kakati omusomesa wa federo bw'obeera mu kwekukuma, ekitegeeza omaze okwakinolijinga nti embeera gy'olimu tekusobozesa, kubanga osomeseza mu kyangaala wali ewaffe nga n'abajja okusoma basoma mu lwatu, naye ate oganye okugyawo ekikulemesa okufuna teaching environment ennungi, n'abantu bo tobawadde learning environment ennungi, kubanga bakusomerako mu ki, mu bibajjo, asobodde okufunayo akatundu akatono ke baatemyeko kaalaba. Kati nze ngamba tugatte obwongo bwaffe ffenna tutunule tugambe nti yes, ensomesa eno nnungi, kubanga ffenna abali wano twettanira federo abasinga obungi, njala kwogera ku lwange n'abalala, tusooke tumale okufuna environment ennungi federo weneesomesebwa, then tulabe nga abantu baffe tugibasomesa tugenda okutuuka okugamba nti tugiteeka nga n'amaanyi ago ffe tugalina. Naye kati essaawa ya leero ne bw'onoogisoma n'ogikenkuka nga nnakyemalira akyatudde wano, federo tosobola gifuna. Olwaleero n'omukulu gw'embuzi z'ekibuuzo nti federo eri ku mutendera gwa kukubwako kalulu okugifuna e Uganda, naŋŋamba yeetaaga kufuna na referendumu, ne mubuuza bwe yali evaawo yavaawo na referendumu tanzizeemu. Naye ng'ekyamazima kiri nti byonna byonna okunoonyereza kuno kwali kubaddewo mu Uganda, n'okutuuka essaawa ya leero federo eyagalwa lwa nsonga gwe ye system y'obufuzi ffenna gye twagala, nti buli agisomesa yenna buli yali agitugambyeko tagitulagangako kikyamu, bagitulagako obulungi ne kituleetera okugiyaayaanira. Naye ku ssaawa ya leero federo ne bwetugamba nga tufunye obuyinza, ne bwetugamba nti tusooke tugiteekewo ekole nga tetunnagiyiga, kubanga bannayuganda bonna basobola okukkaanya nti yes, tugiteekewo ekole, at least majority basobola okukkaanya titugiteekewo ekole, nti at kyetugimanyiiko ffenna ffenna ekitono kyetugimanyiiko buli muntu agamba yennungi, ekitegeeza kati ekyo ekizibu twakivaamu. Wabula obuzibu tukoze tutya okugiteekawo
It's not isn't yogenda gamba Museveni to take a holy friend amu to rababa tugenda mu federal wate tujigenda mu kubanga different amu under Museveni ekiriva mu kulonda kuno kutegekebwa Museveni kyonna ekiriva mu kulonda nga yakya ino obuyinza bw'okusalawo baani abalonda ya ino obuyinza bw'okusalawo baani abagenda okusoma ebivudde mu kulonda tetulifuna mu kyawukana ku kyayagala ekitegeeza nti ekintu kyonna kyonna ng'okibalira mu kulonda tosobola kukifunamu kyoyagala okujjako nga tumaze okujjawo nakyemalira. Then ne tusaawo akakiiko akasobola okusoma ebivudde mu kulonda nga bya mazima. Okumanya Museveni nga okubeerawo kwe kubeera obstacle eri ebintu abantu bye baagala byonna. Akakiiko k'omulamuzi Odoki bwe kaagenda okunoonyereza kakizuula nti abantu 9 8 ku 10 mu Baganda bali baagala federo. Nekakizuula nti abantu 6 ku 10 mu Uganda yonna bali baagala federo. Naye baafundikira batuwaddemu kintu kimu. Batuwa twatumeriba ddana regional tier. Nituddawo mu mbeera ndi okulonda kwa mwesiko ekusalawo. Okwagala kwa mwesiko ekusalawo naye oli yasalawo kyawulira kiyitaaga. Kati fe tugamba nti tusooke tumuggyewo. Ojja kulaba nti federo esobola n'okuyingirawo gwe abadde asuubira nti ojja kugamba referendum esobola okuyingirawo nga tetufunye eyiwo nfuga ndala egy'opozinga. Kubanga we tuli wano nga bwe tuli nti ebyafaayo bya Uganda bwe mubimanyi mwenna n'ensonga nga bwe zize zitambula bwe batuwa omwaganya ensoma ya enfuga eriemu yokka esomesebwako ya federo kizibu teriyo bantu balala basobola kujja kutembeeta nfuga ndala ekitegeeza chances za federo okufuga nyingi naye identify the problem obuzibu buli ludda olwaki federo tetugiina nakyemalira awoka era tetugenda tunulanga buli dakiika nga abali mu kukaayana nze nsaba ekyo tukiggyewo. Yes, asomesa federo, mulungi osomesa federo. Era federo tumwagala fena tumwettanira. Naye tukugamba nti tusoke tujjewo nakyemalira ono yalemeseza federo yaffe ennungi okuyitamu. Awokka we tubulamu mu kutegeera. Wokka we tubulamu mu kutegeera. Nti singa tunaalongoosa obuntu ng'obwo, mujja kwekaŋŋana tutandise okulwananga a force to be reckoned with. Ndi abantu bano balina amagezi basobola okusimba ku nsonga ne bagiromerako era ne bagirumba ne bagifuna. Bwe kityo bwe kiteekeddwa okuba nga Baganda baffe. Dan we tunaabeerawo mu mbeera buli ddakiika onasika muguwa ayomba na gundi oli ayomba na gundi oli ayomba na gundi. Omusajja omulala yambuzizza ekibuuzo nti lwaki Museveni akyatufuga? Lwaki akyatulemeddeko? Oluvannyuma lw'ebbanga lino lyonna myaka 3 akikoza atya? Nze nno mu kulowooza okwange ne mugamba waliwo factors Museveni ze yeeyambisizza okuba nti asobola okutufungamako nga fact esooka bwongo bwaffe abafugibwa obwongo bwaffe abafugibwa ye factor esokera ddala ewadde Museveni ebbeetu okutufungamako ebbanga lyonna. Endowooza mu kintu mukifunya bulungi era mukitegedde. Ennaku z'omwezi 8 omwezi gwa January omwaka ogujja 2024 tegikulanga kulala ffena tugenda ku sit down strike tugenda kwekalakaasa n'ebipande byaffe twagala abantu baffe ffena tugenda kuyimirira mu kibuga Kampala tugenda kuyimirira buli wantu gw'owulira w'oyagadde okuyimirira naye nga tugenda kujjako nakyemalira 8 lwe lutandika paka eyo gye tunaabimalira gye binaggwera ensi yaffe ng'eteredde. Gwe gamba munagambe munne abasama mwena abazza abaliwo buli omu aliwo buli omu gy'oli kitegeeze muno nti nga 8 tuli kuleka ewaka era temuddayo nga temunnabakola guno mulimu
gwa kujako January kaguta mu 7 mugendo okuddayo kubyeyo mwenna abaze Uganda nga mukimanyi nti ekawateredde nga mugenda kutandika kukola business zamwe kuteeka makampuni gamagamine yogaleta Uganda anti environment egenda kubeteredde nga tino mukulembeze Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine nga munana omwezi ogwa January omwaka 2024 kyamazedda buli muntu ayogerako buli omukya agamba nawe kigambe banno noli akigambe banne mutambuze amawulire gano buli muntu asobola okitegeera buli muntu asobola okukimanya nti tulina okutereeza eggwanga lyaffe ffeffe ennyini tulina okutereeza ensi yaffe ffeffe ennyini tulimalaga nakitukolera okugyako nze naawe kale bwobanga okitegedde mbaagala nnyo omukama katonda asaba bankuumire tujja kuba tuddamu ebigambo tuyogere batayimwerabo.